Mugenja leero abawakanya obuwanguzi bwa President Batula Bufofofo ne Bobi Wine Akonkomadde. Ujuweze emyaka 6 beddu kasookedde Bwakabaka bwa Buganda bukkirizibwa okwetwala okuva mikono gy'abafuzi b'amatwala Abangereza abasalawo Buganda yeefuge ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'ekkumi gwali omwaka 1962 nga Uganda eyawamu tennaba. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II yasiima olunaku luno mu Bwakabaka bwe lukuzibwe ng'abantu be bakola bulungi bwansi omuli okusimba ebibira okugogola enzizi okuyonja ebyalo n'ebibuga gye babeera bawone endwadde kattira. Abantu b'omutanda bakedde kola bulungi bwansi mu maka gaabwe Miruka, Amagomboola n'embuga z'amasaza zonna okutuukiriza ekiragiro ky'amasomogi eky'okuzzaawo obutonde bw'ensi obusaanyizibwawo entakera. Muzzangoma era z'alagira abantu be okubeera abasaale mu kuzzaawo obutonde bw'ensi. Enkola ya bulungi bwansi twetaaga okugiggumiza ku buli mutendera gw'obulamu bwaffe. Abaana baffe baleme kwenyigira bwenyigizi mu bulungi bwansi, naye tubayambe okutegeera bulungi amakulu g'enkola eno mu kwezimba n'okuzimba Buganda eya leero n'ey'enkya. Okumala gasuulasuula mu nguudo n'awalala obuveera, empapula n'obucupa obw'amazzi ebimaze okukozesebwa yeeraliikiriza nnyo. Kasasiro ono atuviiriddemu ebizibu bingi omuli okuzibiikira emyala mu nguudo n'amayumba g'abantu. Awo nno kiba kizibu okwewala endwadde ezitali za ngeri emu. Kamalabyonna wa Buganda Oweekitiibwa Charles Tamayiga bw'atyo yeebazizza abantu b'omutanda abaliko kye bakoze okuzzaawo ebibira n'okugogola ebyalo. Okuva mu mwaka 2014 Ssaabasajja Kabaka yasiima tusse empeereza y'emirimu mu masaza ku lupimo. Mu nteekateeka eno gavumenti ya Kabaka yagatta emirimu gya gavumenti ez'ebitundu ne ssabbiiti ya bulungi bwansi. Enkola gye tulina kwe kuba n'ebulungi bwansi mu ssaza eriba liwangudde. Bulijjo Ssaabasajja mumulaba ng'alabiseeko mu ssaza eryo. Omulundi guno Kyaggwe ye yawangudde era njozaayoza nnyo bannakyaggwe. Kyaggwe yaddiriddwa Bulemeezi ate Butambala n'ekwata ekyokusatu. Lukyalubanga lwa Mmindi mu myaka 8 ng'enteekateeka eno weeri Butambala ebadde mu masaza agasembayo wansi. Okulaba nti Butambala evuddeyo n'ekwata ekyokusatu bwe bubonero obulaga nti asemberedde n'okuwangula empaka zino Butambala omwo. Omwami wa Beene atwala essaza Kyaggwe Ssekiboobo Elijah Kipogere yeebazizza nnyo bannakyaggwe olw'obukozi n'okuwulirira mu biragiro bya Ssemunywa kyokka n'abakuutira okuuma obutonde bw'ensi n'okwongera obuyonjo mu bitundu gye babeera. Njagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okunteekamu obwesige n'ankwasa essaza lino era olwaleero ku meefuga ga Buganda ebintu bingi nnyo ebikolebwa. Okusookera ddala tukoze bulungi bwansi akabonero ak'ekunala okulaba nti tujjuka olunaku luno meefuga nga bulungi bwansi okulaba nti era avaamu okulaba nti twabiira nnyo n'okutumbula omutindo gw'obutonde bw'ensi. Tubaddeko ku mwalo Ekiyindi n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'Ekyaggwe bonna nga tuli ku kukola okw'ekikungo mu Bwakabaka nga tukola bulungi bwansi era tusimbye emiti wonna. Ebisinga okwenyumiriza mu bukulembeze bwaffe Bwakabaka Ssaabasajja okusiima n'atuwa tumukulembereko ebitundu bye eby'enjawulo ate ne tutuukiriza bulungi obuvunaanyizibwa bwaffe mu bwerufu era abantu ba Ssaabasajja Kabaka basiimu beebaza olw'obuweereza obwo. Mu mbeera y'emu eyo mukwanaganya w'emirimu gya Bwakabaka bwa Buganda mu ssaza Kooki Oweekitiibwa Gertrude Nakalanse Bugwawo agambye nti abantu ba Ssekesa mu Kooki banywevu nnyo era bakedde kola bulungi bwansi wakati mu kwagala okungi. Olunaku lwa bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu mu obw'omwaka guno 2022 lukuziddwa ku mulamu ogukubiriza abantu okunyweza enkola ya bulungi bwansi okukuuma obutonde bw'ensi.
Ssente wa kabondo k'ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda era omubaka akiikira Butambala Mohamed Mwanga Kivumbi akunze babaka banne okukwatagana n'abakulembeze b'Obwakabaka mu bitundu ebyo gye babeera kulaba nti baanukula ekiragiro ky'Omutanda ku nkola eno ya bulungibwansi. Bulungibwansi kati mulamwa munene okugenda okwesigamyako obutebenkevu n'embeera z'abantu n'olwekyo ffe nga Buganda Parliamentary Caucus buli mubaka gyali mu kitundu akwatagane n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka olwaleero nange byenva wano ngenda Butambala bakusobole okukola bulungibwansi naye naddala okusesira bulungibwansi si bwa lunaku lumu bwa buli kiseera buli lwobeerawo tofuka ku kkubo tosuula kaveera bw'oba osaana kookye so obulungibwansi bwa buli lunaku bwe tulina okukuuma eggwanga lyaffe nga weeriri nga litunula bulungi tusigaze emmere tusigaze embeera eno eyatuyisa Pearl of Africa tusigaze ensi abantu bonna gye beesimisa. Uganda nsi yasimba esinga okutunula obulungi mu nsi yonna Katonda gye yatuwanga ekirabo. Tulina obuvunaanyizibwa n'okukubiriza abantu bonna buli kaseera okusobola okusikiza ensi eno nga bwe twagisanga sinnakindi nga nnungi okusingawo. Eryo bbanja tulina ku lwaffe ku lw'abaana baffe n'abaana b'abaana baffe n'abazzukulu. Ate minisita wa gavumenti ez'ebitundu ku ludda oluvuganya gavumenti era omubaka wa Paalamenti omukyala akiikira disitulikiti ewa Kiso Betty Ethel Naluyima asabye gavumenti ez'ebitundu zitandike okugisanga embalirira ey'enjawulo ku nkola eno eya bulungibwansi. Musala amagezi tetugenda kukoma bukomi lwa leero naye buli omu osala amagezi gy'okulemberera obenga oteeka emiti egiwerera ddala waakiri 5 ku kitundu mw'oli wobanga omanyi nti gwe okulembera town council simba emiti egyo 5 ku town council eyo. Wobanga omanyi oli kukulembera municipality simba emiti waakiri 5 ku 10. Tubenga tujjukira si lunaku lwa leero lwokka naye tujjukire wiiki yonna etambula ne October ono ate we tumala Uganda tugenda gitaasa na bigambo naye tujja gitaasa na bikolwa. Aisa Basajja Kabaka wa Buganda omukama akukuume. Sabawuliriza obubaka bwa Buganda era minisita wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Christopher Bwanika alambuludde enteekateeka y'olwaleero n'emirimu egikoleddwa mu kuza wiiki ya bulungibwansi. Olwaleero amakula gagenda okulambulwa mu Lubiri ate era kufa mukaaga nga Katikkiro bwe yalangiridde Ssaabasajja Kabaka atuwe obubaka bwe obw'ameefuga ga Buganda ate era no kutuusa ku ntikko ewiiki eya bulungibwansi n'obutonde nga olunaku luno nga enteekateeka y'Obwakabaka bwa Buganda bweri. Enteekateeka eno omulundi guno etambulidde ku kusimba kibira kya Kabaka ekisimbiddwa wonna okwetooloola mu masaza wonna era nga enebadde entandikwa butandikwa Ssaabasajja ayagala nnyo tuzeewo obutonde n'olwekyo ekibira kino kigenda kwongera okutojjera buli muntu agende mu maaso n'okusimba emiti. Abannaffe bannalootale emiti bagireese mu bungi n'abantu ba Ssaabasajja abalala bagitonye olwekyo okubiriza abantu ekyokugenda mu maaso n'okusimba emiti. Mu mbeera eyo omwogezi w'ekitongole ky'ebibira mu ggwanga ekya National Forestry Authority Juliet Mubi agambye nti enkolagana yaabwe n'Obwakabaka eyongedde okuwa essuubi olw'obungi bw'emiti egisimbiddwa. Tulina enkolagana n'Obwakabaka bwa Buganda okuzzaawo ebibira mu Buganda n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu okuyitira mu kusimba emiti n'endala nga tubawa emiti egyakasangwawo okuyitira mu structures zaabwe ze balina paka ku muntu wa wansi ne basimba emiti egyo. Kaweefube ono abaddewo wakuzzaawo ebibira ebigenze nga bisaanyizibwawo n'emiti mu maka g'abantu nga tekyalimu ne ku ttaka ery'omuntu n'erya gavumenti kubaddeko kusaanyizibwawo kw'ebibira. Era twebaza nnyo Obwakabaka bwa Buganda kubanga butuyambyeko mu kukuba omulanga ogw'okuzzaako ebibira okuyitira mu kusimba emiti ate tukyeyongera nnyo okwagala okukolaganira wamu ne Buganda.
manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Muchuzi Mixi akanzaali akazitoya envaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara tangawizi tea amajani agawa chai weddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Omuntu yenna alina eddembe okusaba omulamuzi okweyimirirwa wadde nga talina munnamateeka nga munnamateeka Ivan Bowe Kakungulu bw'annyonnyola. Emateeka akuwa obuyinza newankubadde nga tolina puliida yenna okusaba okweyimirirwa nga kkooti yonna ebeera ekusomedde emisango n'otagikkiriza osobola okutegeeza omulamuzi ali mu mitambo gy'omusango ogwo nti osaba kweyimirirwa olina abakweyimirira era osaba bakweyimirire n'akuwa olukusa abakweyimirira ne bawaayo empapula zaabwe eri kkooti ebbaluwa y'RC ne national ID awo ne basobola okukweyimirira. Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yasiitanye okukkirizibwa okuyingira ensi eya United Arab Emirates mu kibuga Dubai era amaze akaseera nga Akonkomadde ku kisaawe ky'ennyonyi mu ggwanga eryo oluvannyuma lw'abakola ku by'okukkiriza abantu bayingira mu ggwanga eryo okulwawo nga bakyetegereza empapula ze kwe yatambulidde. Kyagulanyi Ssentamu ali mu nteekateeka agenze Dubai nga waliwo enteekateeka ezikoleddwa ez'ekivulu eky'okuyambako bannayuganda abali mu mbeera embi mu ggwanga eryo kyenkana abali mu buddu. Omu ku baatambudde ne Kyagulanyi mmeeya wa Makindi Ali Kasinganda Mulyannyama ategeeza Kyabbasa ku mbeera gye balimu mu kisaawe Dubai. Kulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yatuuse ku kisaawe wano ku ssaawa 2:30 ez'ekiro ekyakeesezza olwaleero mu nnyonyi ya Kata era ng'azize okulaba ng'akola ekivulu oba konsati okufunamu ssente eziza bannayuganda abaali balemera kuno olw'emirimu okuggwawo ng'ate babonaabona abamu bali mu ku street abalala bali makomera. Naye okuva lwe yatuuse tannakkirizibwa kulaba muntu yenna. Twogera naye ku ssimu yasoose n'aggyibwako amasimu ge ne passport nga ne bateekawo embeera nga twogera ne ba police officer titalina visa naye ebintu ebyo byonna abirina era mukyala Kyagulanyi babbi yaweereza documenti zonna nga ziraga ziriko correspondinga bulungi nti alina ebimwogerako ne passport eri valid naye gatugambye eyo tubadde tuwulira nga twogera naye bamubuuza bikwatagana ku NUP baani boolina wano baani bookolanagana nabo wazze ne baani baganda bo be baani naye ng'era mu mbeera yonna neebaza bannayuganda abali e Dubai be twasuze nabo wano ku kisaawe tebannavaawo bambi era embeera bwetyo bwekyali tumutusabire enteekateeka zonna zigootaaganyizibwa naye tugezaako okulaba nga mukama waffe President Kyagulanyi afuluma oba waba tebasobola bamuzze ewaffe okusinga omuteeka awo tebamukkiriza kulaba bantu be okuva lwe yavudde ettake ekatasobe tannalaba bantu be so kimalamu amaanyi. Kaweefube waffe w'okwogerako n'abakulu mu gavumenti n'okusingira ddala minisitule y'ensonga z'ebweru abadde akyagudde butaka. Program entanda ya Buganda Diaspora y'abantu basabasajja abakulu abawangaalira ebweru w'eggwanga ekomekkerezeddwa mu kiro ekikeesezza leero era Stephen Guludde ne baseruka ali mu Abu Dhabi yawangudde ye muzira mbazira wa entanda ya Buganda Diaspora. Guludde ne awangudde n'obugoba 20 adiddwa Lubwama Mark ow'e Canada afunye obugoba 13 Nakimuli Irene ow'e Sweden ne Senkaaga Kajubi ow'e Somalia basibaganidde ku bugoba 4. Kizza Naga wa Susan ow'e Canada n'afuna obubonero 5 ate Kajubi Marvin ow'e Sweden n'afuna obugoba 3. Omuzira mbazira Stephen Guludde ne maseruka yegasse ku muzira mbazira omuto Anita Namusoko w'e Bungereza ewangula banne Sabiti ewedde. Omukwanaganya w'entanda ya Buganda Sozi Stephen Sewanonda yeebazizza nnyo abamegganyi olw'obwagazi bwe boolesezza eri olulimi lwabwe Oluganda bw'atyo n'akuutira abantu b'omutanda ababeera e Bunaayira bongere okwagala olulimi lwabwe. Nja kwebaza Ssaabasajja Kabaka eyakola rediyo eno
ate yasiima okukulaakulanya abantu be nga bayita mu kumanya n'okuvuganya n'abagaggawaza. Ssaabasajja Kabaka tusiima bongerwa. Ate nga nja okuzzaako bakama baffe wano ku CBS. Mukama waffe obutereevu mukulu wa Abbe Mushibi Nkaaga, mukulu Kawoya, mukulu Kasozi. Omwami wa Ssaabasajja atwala essaza Ronald Lutaya yeebazizza nnyo Omutanda olw'okuwa abantu b'omukisa okuvuganya mu lulimi n'obuwangwa. Entanda ya Buganda 2022 ewagiddwa aba Home Connect Properties Uganda Limited ne CBS FM Radio Bujajja era eweerezebwa butereevu wano ku mpewo za 88 ssaawa nnyezi. Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'okubaka the She Cranes ekomawo mu kisaawe olwaleero okuzannya ne Bungereza omupiira ogw'omukwano mu kisaawe ekya Copper Box Arena mu kibuga London. The She Cranes bemaliriza oluzannya leero yakudda mu kisaawe enkya era eyambalaganye ne Bungereza omupiira ogusembayo era ogwokusatu mu nteekateeka eno nga omupiira ogwasoose Bungereza yakubye She Cranes obugoba 6-50. The She Cranes egenderera kweteekera mpaka za nsi yonna eza Netball World Cup ezinayindira South Africa omwaka ogujja 2023. Uganda bemaliriza Bungereza agenda kudda mu kisaawe ettunke ne Scotland nga 10 omwezi guno olwesembyeyo club ya Loughborough Lightning ya Bungereza ennaku z'omwezi 12 Oktoba. Empaka za Netball World Cup South Africa zigenda kubeerawo okuva nga 28 Julayi okutuuka nga 6 Augusito omwaka ogujja era Uganda yakukiika mu mpaka zino omulundi ogwokuna nga yasooka mu 1979 neddako mu 2015 ne 2018. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles, amabaati g'oseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. Ku muliraano Kenya, abakungu bakakiiko k'ebyokulonda bana abasimbire ekkuuli obuwanguzi bwa President William Ruto obudde bubaddugaaliridde nate ekiteeso eky'okubagoba mu kakiiko ako bwe kyanjuddwa mu Parliament. Omubaka wa Parliament John Betu ng'ono n'amanyiddwa nti balinnya mu kimu ne President Ruto yayanjudde ekiteeso ekyo eky'okujja obwesige mu bakamiisona abana. Kenya yafuna ekigezo eky'amaanyi amangu ddala nga ssente wakakiiko k'ebyokulonda aka Independent Electoral and Boundaries Commission wafula chebukati yakalangirira William Ruto ku buwanguzi bakamiisona abana bwe baagaana okussa ekimu n'ebyo bye yali alangirira nga balumiriza nti byali bifumbirire. Bakamiisona bano okuli omukyala amyuka ssentebe w'akakiiko ako Juliana Kirera, Irene Mwasiti, Francis Wandera ne Justus Nyangaya basimbira ddala Nakakongo ne batuuka n'okuwa obujulizi mu kkooti nti mukama waabwe wafula chebukati yeetaba mu kibba bululu. Kaakano oluvannyuma lwa Ruto okukkalira mu ntebe abakulu bano emberenge bagagidde omubaka John Methu y'omu ku babeesimbyemu ayagala balekulire mu bwangu ddala n'oluvannyuma baggulweko emisango nti kubanga enneeyisa yaabwe yali esobola okusuula Kenya mu nnyanga. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalirize mu bufunze. Olwaleero giweze emyaka 6 kasooka bwakaka bwa Buganda bukkirizibwa okwetwala okuva mu mikono gy'abafuzi b'amatwala Abangereza abaasalawo Buganda yeefugenge ennaku z'omwezi 8 omwezi gwali gwa 10 omwaka 2062. Omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asiitaanye okukkirizibwa okuyingira e Dubai oluvannyuma lw'abakola ku by'okukkiriza abayingira mu ggwanga eryo lya United Arab Emirates okulwawo nga bakyetegereza empapula ze. Entanda ya Buganda diaspora y'abantu bassaabasajja abakulu abali ebweru w'eggwanga ekomekerezeddwa mu kiro ekikeesezza leero era Stephen Gulude ne Maseruka ye muzira mu bazira ow'entanda diaspora. Ku muliraano Kenya, abakungu b'akakiiko k'ebyokulonda abana abasimbire ekkuuli y'obuwanguzi bwa President William Ruto emberenge bagagidde ekiteeso eky'okubagoba akakiiko k'ebyokulonda bwe kyanjuddwa. Ge mawulire enkyaleero agundegunde omuteregga.